between appearance and the time to get the first interest. Omubaka wa Kawempe North, Muhammad ssegirinya, alemeddwa okulabikako eri kkooti ya Buganda Road ku musango ogumuvunaanwa ogw'okukuma mu bantu omuliro. Omulamuzi ali mu musango guno ku ddaala erisooka, Siena Awomugisha, ayongezzaayo okuwulira omusango guno okutuusa ng'ennaku z'omwezi 21 omwezi ogw'okuna 2023. Kitegeerekese nti singa omubaka ono talabikako eri kkooti wakuweebwa ekiwandiiko kibakuntumye. Ssegirinya era amanyikiddwa nga Mr. Update yaggulwako omusango omulala ekiteeberezebwa nti waliwo obubaka bwe yali akoze ku mukutu gwe ogwa Facebook gwe yatuuma ssegirinya Muhammad fans page ng'akubiriza abantu okwegattira awamu okwekalakaasa. Oluvannyuma lwa kkooti okwongezaayo omusango guno, twogeddeko n'omu ku beeyimirira ssegirinya nga ye Bagonza Thomas, n'ategeeza nti kkooti eyisizza ebiragiro ebikakali eri omubaka okulabikako mu kkooti nga 21 ogw'okuna. Nze Bagonza Thomas, kansala w'Owandegeya, ate nga nze omu ku beeyimirira honorable ssegirinya Muhammad. Omusango guno ogumuvunaanibwa ogukyali ku Buganda Road Court. Olunaku lwali tulabiseko eripooti era oweekitiibwa omulamuzi kyakoze state asabye kye bayita criminal summons, kubanga tumutegeeza nti honorable ssegirinya kyali mulwadde nnyo era tasobola kulabika nti ajja mu kkooti muza bakola ennimba na musango guno, naye state n'asaba nti bayise kye bayita criminal summons, ebibaluwa ebimukaka, ebiragiro bya kkooti ebimukaka okujja mu kkooti. Eyo omulamuzi n'abiyisa nga 21 singa tunaaba tetulabiseeko mu kkooti abaamuyimirira, ssaako n'oyo gwe tweyimirira ajja kulabika nti ayisa arrest warrant, ebiragiro ebimukwata akwatibwako. Naye nga honorable ajja kubaawo ennaku z'omwezi 21 ogw'okuna, kkooti bw'eragidde omusango guno ogenda okuddamu okuwulirwa era tusuubira nti anaaba afunye ku bujjanjabi obumusobozesa okujja kulabirako mu kkooti. Bagonza annyonnyodde nti embeera omubaka gy'alimu nga bw'ekyali embi ennyo nga buli lukya yeeyongera okukyuka. Honorable ssegirinya ali mu mbeera mbi kubanga buli lukya embeera ekyukira ddala. Tuli mu process okulabika nti bannamateeka be basaba kkooti y'e Masaka awali emisango gino eminene gyaditainingisa passports zaabwe ekkirize bawe passports zaabwe ne balance wanyana basobole okugenda okufuna obujjanjabi obusinga kukuwa wano olukibasobosa okulabika nti bakomawo bakakala by'emirimu n'okulabika mu kkooti emisango egibavunaanibwa Jackson Chiriro yabaddeyo ku Radio Delta TV Amasukkulumu.